mazima no kuchana falzola mazima express. It's another beautiful day and don't worry kakane the untouchable guy, the guy that your mama wondi about, the unbore as usual. Yeah man, one neto meri ni ache dalao ni ache rikanga hivi aga nungu go president ya dako hao landmine nze landmine umar kakande landmine. I'm not going to be able to do it. We're the ones in the pipeline. As I I love you so much. Tugenda mushya lero lunaku olwalero natera mbatumideko nnyo mwena mwena jemuli. I love you so much. Mbatumira buli lunaku, so sometimes it comes boring okuja wano netandika okubatumira, but as usual mwena mwena jolly nga you take your time to subscribe to watch to do what to comment abamu musindikira nnyo messages abamu mukuba n'ekiro banaye mukuba ekiro. Otherwise, I love you so much. Tugenda musho ya lero. Tuina mwana muwala alumiriza. Aina bizibu bingi. Cause nagenze okula omanya omuntu atandika okunyonyola ekizibu ate n'osanga nga ekizibu kiri mu kizibu ate ekizibu n'ekirala kiri mu kizibu. Abaala bako filimu ya Inception. Bagiyita Inception. Ekiroto kiri mu kiroto, ekiroto kiri mu kiroto, ate ali mu kiroto ali mu kuloota ekiroto. So that is ebizibu biri mu bizibu bubizibu. So omwana muwala ono ayina ebizibu bye bimu alumiriza ebimu byava Uganda ku musajja, naye nze kyasinza okunkwatako ennyo nti omuntu wabeera kadama ekimusiba omukabi amaziga nina ebizibu bino abiina byonna, naye ye mwana we eyaziba amaaso gwagamba nti no ye yagenda kukolerera mwana w'omulenzi eyaziba amaaso ng'alina emyaka esatu. Alumiriza nti n'ebizibu ebyazibya omwana omaaso byava ku taata. Bintu ayina ebizibu bingi, simanya ate empewo, ayina simanya empewo ate biki, ate ne bwe yagenda ow'omuwarabu, simanya omuwarabu yamugamba yalesuuka yalabirira omukadde w'ebbeere erimu. Bizibu. So kyovola banze sometimes mbuuza nnyo ebibuuzo bingi, omuntu bwajja gye ndi mubuuza ebibuuzo bingi, because I end up finding out ebintu bingi nnyo ebibiba bimuli mu munda muli. That's why I keep on asking a lot of questions. Let's go mu video za muwala ono bwati bwanyonyola ku video mu video sooka bwe ntabana mubuuziza mu video ze bwati bwanyonyodde like this. Bino byebankola bimaze kubeerawo meeno ne kitandika okunuma. Ekimba ekinuma lwakyalumu bosi wange nga nakatuuka nasula ennaku bbiri olwokusatu n'angamba jangu. N'angamba yalina esuuka emyufu n'angamba tola esuuka eri ebintu ere ku buliri ne ndyalako. We nalyalako ne wayitawo ennaku nnya. N'angamba jangu oliggyeko ne ndiggyako. Bwe nalijjako n'angamba genda olisuuleyo mu zubbaala. Nengenda ne ndisuuleyo mu zubbaala. Bwe namala olisuuleyo mu zubbaala ekiro kyo kyengeni, ekintu kyagya ekiro ne kintuka. Ekintu kintugira mu buliri, mba neebasa, mbasobola kwekyusa, mbasobola kuva mukono,
ekintu kivaringa ekirina kiro kikumi kyebakutiisa wakijja nekimbwako wekiti basobola kuba mukono basobola kukola kintu kyonna nembeerawo nga mba mpulira naye nga sisobola kwogera nembeerawo mu mbeera nga mbi kati tekyakajja mulundi gumu ebiri ekigenda kikula lwali lumu balina buli luvannyuma oba lwa mwezi balina gye bafuluma ne bagenda kati kuba bandeka naye lwali lumu ne bangamba jangu tugende nengenda nabo bwe natuuka eyo nasangayo omukyala omusaala gwe nasangayo yampaakako munagenda okukibuuliriza nga yali sisita woono boosi wange nempaakakomaako okumukolo nangamba akakomo kano kampale nenkagaana nangamba olina okampala nenkagaana nenkateeka mu bbaaga yange bwe nakateeka mu bbaaga yange akakoma ako nenkomawo nako ekiro ekyo mukuluma luseeba kakutulo mukuluma luseeba kakutulo ebintu bintuka kino kinsikako bulangeti nga ndaba bwenti kino kinsikako bulangeti kino bino bintuka naye nga sobola kukola ki kukirwanisa abula nga nfa kimu nga nfa kimu gunyu sirina kweyamba kuona kwensobola kukola mu kaseera ako nembeerawo nga mbirowooza nengamba yi najja kukyusa mbeera ate kati bino byensanze eno naye nga sirina kyakola nengamba kyakikola ntya nenkubirako sisitange mukyala esimu sisitange nangamba ki nangamba kangende nkusabireko nemugamba genda omusabireko ntegeko omusaala embeera nga sinungi ekintu kijja mutulo nga kijja nga nebase nga kijja mutulo nga ndaba nga alina eki omusajja mubuliri ngaekintu nga nkirabira ddala nga ndina omusajja naye nga sobola kwerwanako sobola kolaki ngamba embeera kizibu naye nga ndi mutulo naye nga ndoota nagenda okudda engulu nga zeena zeena nonoonese nengamba yi tekibangawo nengamba tekibangawooko mu bulamu bwange nengamba yi kiki kino ekintuuseeko nengenda nenaaba ngenda okwetumula ano makati gamabeere wano waliwo ensala ezo nnya nengamba ye kiki kino kati mukulumalo ekimba kigenda kikula kyava mukumbwegula nimukunkolesa kati saawa eno kyava mukumbwegula nimukunkolesa kati saawa eno ekintu kyangwa mu lubuto muno nlumizibwa mundira mu lubuto ndi ngaali olubuto olubuto lwepikaweruti nemba ngaali olubuto saagala kulya niwensiiba nze nali sisobola kusiiba naye niwemala enaku bbiri nga siridde mukuluma lumba nga alidde ngaakuse ekintu kyendi mu lubuto kitambula saidi nekitambula saidi nekidda ku mutima omutima gunuma omutima gunuma omutima gukuba omutima gukuba kumu omutima gunkuba kumukumu omutima gukyemuka simanyi lwaki mu lubuto ekintu kidde eno kisamba nga woolabira omwana kuba nze ndi muzaade nalindako olubuto lw'omwana kidde eno mumabali nekidda mumabali nekisimba wansi mu bukyala nekidda ku mutima n'owulira ng'ofa ekikuva muka empewo efeedi ngaekubuutikira ekikuva mu kukubuutikira ate kayina omala n'otuuyana kati nayogerako n'omukyala engeri gye batamanyi omukyala tamanyi luzungu tamanyi lulimi lulala amanyi lwabwe lwoka kyokka nze simanyi lwabwe simanyi alabiki nemunyogerako naye nemugamba ma ndimulwadde nangamba ki nemugamba mu lubuto munuma omukyala oyo yangamba tewali buzibu namba penado mira penado ekintu kyongera kunuma mpeera awo nembirowooza nengamba baana enjakola ntya okuluma lunsaba kuyambi nze maama setaate eri abaana bange nali siri wakujja eno naye ndi n'omwana wange omulenzi omwana wange namba abiri ndina abaana bana omwana namba abiri
omwana yalwala yeyandeete Saudi Arabia, sajja kukima Buganda, sajja kukima kirala kyona. Kyo kitanda, omanyi ekitanda okunyeenyawo ekitinga wansi oba omanyi bino ebitanda bya bokisi eka paka wansi, naye wansi oyinza ogamba eriyo omuntu ayingidde ekinaanya ekitanda kinyeenya ne kinyeenya nyonyonyonyo neeba ng'oba wansi eriyo omuntu ayingiddemu. N'ogamba ki? N'osituka ekiro n'onoonya n'owulira ekintu ne kiveera mulundi gumu ne kigwa kitu pu ne kigwa wansi w'ekitanda. Ekivaamu ng'ekitanda kinyeenya kinyeenya ne ngamba kiki kino? Kale ebimbisa birina mukulu w'omumalu gina n'ekimba ekirala naye ate ekyo mbadde nakyo sigenda awaawira. Ekimba ekirala kye ndina mbadde nakyo kuva Uganda ekyo naye ate wekyatuuka eno kyasuukawo. Njako omuliro kalube lugoye lwenyambade kalube lugoye lweneekwise njako omuliro n'olumu engoye za boosi wange zaagiirako mu kyuma ekikaza engoye ekiteeteeyi ekyo nekikuula ne kyona kyona nekiyirikayirikayirikayirika naye nga nateekamu ngandaba ne nziteekamu ngandaba mu kyuma kamaze okujoza ng'okondiikaza. Omwana okulwala kuyalwala yalwala maaso yalwala muto yalwala nga muto nfubye okunoonya sente y'ekikazi twayawukanada ne taata we nfubye okunoonya sente y'ekikazi ekaanye mukwano gwange kwekungamba namajowe genda okole ne mugamba abaana nga bafiire ebweru nangamba genda okole onjanjaba omwana wo buli wemutwala bangamba obukadde bubiri kamukitundu mbadde mutunzi gwakyala naye nga tekireepu sente ntukira apo olina okugula ebyawaka byona kyala ntekyali mu sente nengamba kangende nkole nenzijokola naye byekungudde ebyeru mukulu omala obulamusi bwange obulamu bugenda bukendeera si bwange bukya nga tolina maanyi bukya nga teweebulira ngamba sinafuna sente kati saawa eno n'esente zenkola zigwawo siraba ku sente neenda mu mwaka naye sirina kyakoze ngenda kumalako mwaka naye sirina kyenkoze mu mwaka embeera y'omu kiyumba yakyuka tibonabona teyanjagala simanyi lwaki ndootaagala otaaga kyamu ndootaagala otaaga kyamu ndootaagala otaaga kyamu olumu nalootako nze nkuuma mukadde nga tulina omukadde naye nga waliwo abantu bangi naye nga bantuuzizaamu wakati nga bangamba twagala obe mwegendereza mu by'okola twagala oyagala omukadde ono kubanga yeenankaniyo y'ogwe bulamu bwo era omukadde ono naakugwako naawe ojyagenda twagala otwagalira omukadde ngamba ye olumu nendootangani ne bosi wange nga tulina we tuli naye nga munzekeza kati sibitegeera edinisa wano wensula edinisa lyegula we lyegala lyegula okuliry ekitanda kya naddukako ne ku kitanda neneebakakooko wansi nagezaako nti mpeereze sente kimperezeyo sente mukyalo banzijanjabira omwana benawa sente bangamba omwana tumutute mu ddwaliro so nga omwana teyali mu ddwaliro ze sente nezigenda benterekesa sente zange balya buli nava Uganda siguddewo akawunti sente buli sente gyenfuna omwezi tetula buli sente gyenfuna omwezi tetula jjukira nze maama nze nsomesa nze ndiisa nze nkolaki bwebuzibu obwanze buse Uganda nzijeno okole tomanya njijanjaba omwana afuiseeko nfuneko niweetuula n'abaana bange naye bigaanye naye taata nkwetondedde nsaba buyambi nsaba buyambi gy'oli gw'onaamanya wonanamba banaye nkwegayiridde olwo omukazi nga lwona ng'olubeera aleese girita n'asala lwakuba nti alina enkoye nyingi teyalumbunza yekyansi gye nalina era we naluggyamu nengenda nenkola ki nedukweka musubaala nedukwekayo naye engoye zaako omuliro
omuliro kati gutandise okubusiibwa ku mubiri gwaka nga gulinga okukwokya nga wena wena gwotakula sanse nanzija nendugwa ebintu ku mubiri zeena nemba nga syetegeera negamba nembuzaako mikwano gyange negamba naamuwa omutulo muli oba nze kwebuka kuno kweneebwiika enyo kubanga muno mu bulago muno nga nakulazemuku kati bwakendede bwakase naye mu bulago muluba mwona nga mutudutudutudu kati simanyi negamba kiki kino kimbe kinnumye ziba waasi mu mukazi n'okutuula mbasaagala mu butuliro gyempikiza n'okutuula mbasaagala nekwata bwekwasibwira nti egamba olubuto lwepika lwonuma luma lunsaba buyambi nsaba kunyamba mwanange eyandeete sauti naye nja kuba nagezaako nga bwewudde mu vidiyo ezo nti yannyonnyodde mu video nga I had to ask her a lot of questions oba nabadde nina omubuuza ebibuuzo bingi okufinding out era kwe kumanya because nakitegedde nti omuwala ontali yekka ayina ebizibu bingi naye nga ovanga ku muntu bwabamaje akaba naye nga akaba lwa mwana we omuzibe w'amaaso agamba bagenda mulemesa okumulabira because gwe yagenda okukolerera bamusuubiza nti no bwafuna obukadde obusatu basobola okumutwala mwana we ne bamuoperating amaaso naye nze ndaba simanyi omwana bwati bwayogera mu audio ye bwati banyonyola halo nasonyiwa netiwaka gyebaleko nnyabo halo kale soma nawe gyebale amannya go gwani amannya gange zina kiswi haisha oli munsi ki ndi Saudi Arabia kati so kwa nyinyo nyole byatandika bitya mwana byatandika bitya exactly okutandika ebintu okukawa enyo bitandise ndi mu kiyumba wano kubanga nga nakatuuka nansula olunaku lumu olwokubiri mama nampita nampa esuuka ya lwedi nangamba lyale ku buliri obwo omazeyo bbanga kyeyo guno omwezi ni mugwa kumi na gumu ngenda mu Desemba ogwo ogujja ogenda kumalayo omwaka ngenda mu mwaka me ngambe Desemba oli muki pulira oli muki ndi mu kiyumba nzijanjaba mukadde ngamba oli muki oli waggwanga ki ndi musoga tudaa kuba olusoga mona mpulira oluganda okutawanya kakati ogambye mukukyake nnyo kitegeeza waliwo ebirala we byatandikira because ogambye mukukyake nnyo byatandikira mu kiyumba wava eno ng'oli mulwadde nava eyo okuva eyo kandogere lwendi ndi okuva eyo nali ndi n'ekimbe nali ndi n'olumbe olunuma ye ngate nga tiida mu kiseera kuba nali ngambo nange ebintu nga byak'omuliro nga bwe mba nga oba ntwaire ku layiti munumba mulumu mwesulanga mbonanga wangulu nga aliwo ekitangaazi nakuba yi engoye denambala da akamuliro wenutola ku pasuka nga popcorn nakuba yi kiki kino bwemba nebwisa omusaada nga nkalinga nkalina omusaada yanumukana kuku ne mu buliri yakuba munaye munanga iwe oyako omuliro ki omuntu ayawula obuliri buli muntu yasula wugwe ng'oyako omuliro otya ng'omuliro gwakagutya nga wona abona isuka ng'oli ebwise litulika nga popcorn waabo omuliro gwene nga guli kwaka guti patapatapata aye ng'obona muliro aye nga guli kutulika nga popcorn n'olugoye lwene okulutoola ku lwatulika nga popcorn aye nga muliro nakuba ye bunoera ekibula obunuma aye engeri gye nali nti ndi mumbeera kunigirizibwa ndi ku muzigo n'akasente k'enkola ketulya n'omusaada alali awo takola nakuba ye n'atulawa sente editambula kale era nanigiriza n'afuna munku akasente n'ajja kuuku awantu abo bankuba ati mpewo yakika nakuba ye mpewo yakika neri kunuma ati aye mukwidaawo naye agaanawo mukwida najo okwida mu maka omwo nga muli mujja wange yanobamu omukazi oyo ng'abajaaba yeeweranga enkolokooto ntajja afumbawo tajja afumbawo kale nasigala nga nkiwakanya nti eno timpuwo buti nakitwala ize kyakifa kuino na panga ebyokudda Saudi Arabia muganda wange namala ku kampuni omwaka mulamba kitundu kitambula natambula nakuba banange bagiyita abandi bajja kwebira nze ninzaani ntatambula era namala kwetambula bankuba ati oli kwekikyamu
aye nga mbuza kishamuchi nti wejo nabe dagala eryo nako baji kishamuchi ekindiko mukama ya nasimulula nani neno nina ida kubaye nani neno nindida arika ibina ya gane na arika ibiona biya yongereza kubira bie mbaile na bia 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 kutulika tuliko omuliro kwa omuliro aye ngecho na echimbe chembe inacho noke katibotu ukeyo chichai kia aliwo Gwentu keno, bosi wange yandeta, najja mulumu ye, yampa isuka lya limyofu, yankuba tiryale ku buliri okwo. Naati yamu nasikati yankuba tai tai, yala, na yala. Bosi omukazi musajja. Wabita we na kuina ya. Bosi omukazi musajja. Waliwo omukazi n'omusaada. Kate yakuyita okwala kesuka emyufu ku buliri yali ani. Mukazi. Obuliri bwo wali oyala bwali bwani. Yali mukazi. Bwa mukazi bwali bwa mukazi mukazi we mukazi bosi mwenyine bwali bwa mukazi bosi wange kati omutima gwati amune kanga na ayisi era ekintu ekyo nakuba kunikwofu ange kimukoberako botempaga anunga nkali kwesho banko batoja kuidanda banga mukairo oyo nabona omukairo banko bolino omunazo okumwambaza okumulabirira byona byona nabigumira aye najyo okwambula omukairo aliko ibeere irala Soko oleke mpoto gene mpola mpola Omukadde nga ine bere limu Bere limu Nga baedalabali sana kukansa over Nagendo kuzula Omuchara yamala nangamba nzi Ntimbu bali sana ku Na inga tula bantu obano weba salido oba wano Nga tewali chuhundu Wasana wako Aye nga lizi Lala liti Na kubira madam sala na mwa madam. Ndantire madam yango barwembeka guma embera dobe ile mujibe ile mbi. Guma gumokole na guma nakola. Mona ange na kudabita weina yango bali tole ko lisule mukasasi lona ali sula yona ata kwa Gabrido. Awe chimbe cha tandikira nga wente nduke chintu shida mu ndolo change. Mana abange yetu se kilo 10 eda kasuli. Change ma nefuna muntu. Aye nga tisobola kugwana weide obanda ile ngala mbira obanda tugende mpola mpola tisobola kwevu tugende mpola mpola esuka esuka lye wayalako esuka lye wayalako kubuliri omukazi teyabusulangako babusulako ena kuunga ina kati enaku nyanga te enaku nyanga te nga tabachusa bu nga tabachusa suka nga tabachusa kale muli nafuna muwakuti ya mmoti mana akoba chichi chino kati antu tugeni kati uliriza kati webamala okumale naku ngezo nya dene baku gamba tegwa walijako nebagambo lisule nze narijako nebagamba lisule yo mzibara nendi sula yo kati ya mkuru sula jo uwechile shengini ya kintu na shijia uwechata ndi kiloku mtuga ya chintu shituga ndi mtulo nevase mbasi sobula kwenye nya mbasi sobula akola shi kati ya tena chana shijia nga chimpa lulako chintola kublanketi chijisula wansi ni uwemba nga ndi kuulilantia ila chisikabu sike blanketi okukolanti nga inga ndi kubona ngoo mtu nga yiku ntola kublanketi ya jisula wansi ya chivuamu nga mpulira nga aline echi n'omusaada nakuba kiki kino banange natandikira okutya natya najja okwira engu wano mabeere wagati waliwo ensala eina nabo e Uganda tebasaze kugirita giyita ne bansala dakalaija aye nga waliwo ensala eina diti nisaawo eno dikaabo nekitali jadi zibabu zibi kuba daida gwa mukagawo nga gugwaku nakuba kiki kino naguma nakuba ikangumi era nakubira ku muganda wange namukuba emuna nze ebiri eno tv yangu abaana bangi bayikufuire naye abcd n'obuzibu obundi kuwefuna nga obuzibu yankuba ebaba nkwambye ntya ayi yesu akola ajakola mwene mulokole namukuba nti nduvala embeera nga nembeera okwoteire awali yesu wabaawo n'ekirala kutimpagano nabaawo ngumikirize eyembeera mwalina z'ogwomukaaga ekintu kyeyina kyangwa mu lubu kyo kibu olubuto luno lwalwo nakitambula muno nga woobonerera olinza olubuto olw'omwana kyeyina kyakuba omutima eno kiti omutima gunkuba guntuka akiseera gwakyemuka gutiti gwobwo nga kiri kutambula
gwakuba kulala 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 empo ya vere yambu itukira wisi na mala na atuya na ate empe waida yambu itukira na mala na atuya na aye nga mle chikutambule chenyola chepika na vanga amazo okulia aye nga mkali kulia ere ndala tenu mazi enche uunya ndale ya numange Uganda mtiteka numao sawa yono namba mwimu kufu nga nemele niweva omba tienda kulia andi aluao zina chakola echimbu chantambula mulubuto chantambula buti mchiyumba tuwa chankala na andi mubantu hii kumina mlala nzenduwa hii kumina babili aye kui kumina mlale zira nenda bona bona bambo nanga kasasi abali mubona bona siba na Uganda abali mubona bona baba warabu bona bona ba warabu ati bana bawo na batabani bawo kuba abantu bendi mubakulu bazala abana babwe balina abana babwe abakulu abawala abafumbirwa bavuye munumba nga munumba tusula munana aye abawala buli lunaku balivana abava kulia nibaida wano bakera bukere baira yo wire nga bucha bakera bukere baira yo wire nga bucha buli muwala alina abana basatu basatu kale na agumna mumbere yo kunkuguzi bwejo ndino mukaire gwendi dandaba omukaire waku yolabi omukaire mwamba zokuva kasoka kumubiri banko bandino mwamba za kasoka legi ngi okumunaza buli kwatu ni mu butundu wabye chama nazayo na agumo lwoku banti ndine chandeta echa echiri kujo kundita mwana wange ndino mwana yafwa mwameso aye ndi kwenda kuidanda ba mwana wake aye mwana mwana yava mwamaso yafwa mwameso gafa gafa gatya wange yafwa mwameso gafa gatya gaji ba oba ba kula njalo walanga wa myaka 3 mwana namba 2 ndina abana bana omwana alwalanga wa myaka 3 mba ko bambulya mbulya lirongo mbu mbodogo kuba baba lirongo baba omwana uyu mwe muganda we yaida yazala amalongo baida bakuba omusaada wange ntida bijo kineki amalongo gatukeire kwiwe niwe na antaluba omusaada yadema yakuba ati nze mbukulu buno bwendi mutukola bwana antaluba nga ndi lubuto lwa mwana oyo omusaada yadema okujo kina irongo wena kuba omwana wange omwana yaba kunsi omwaka mulala ogwo okubiri ogwo okusatu omwana byaidanga bitututu nga abambuka ku oluusu nimumviri yenayena yabambuka nasigaza kintuntu kiti naida ndaba omwana omubiri gweira kunenviri deira aya amaiso gade ebbanga eryo nalyo nambaire nga nkola gwe nsonda obusente ayo baweza ebizibu byeda byabutwala kati bakugamba n'omwana woyo amaaso gasobola okuddamu okulaba eriyo omusawo gwe nambako kembale nalamba njagala obukade bubiri omwana amaaso gaddamu ne galaba mwazi na nomi obukado ubiri yata gwaga na okuwela uwe mpekezwe chitinana eke zibushija na chigwawo ngamba kani nye nyonyi ngende kulero luo mwana kambuze kaumwana amaze banga chinga maso gazi ba nya kufalu wa mwana mwana miaka kuminevili miaka kuminesa tu kata weta fuwayo sibi alina kuhade sibi alina kukubaya na noba najo nga nuba yo wata ato uruwe yo mwana kuwa ya nzi yako no mwana nga mwana nga ni mga mwana tumutuwale mwana ilo mwana nga mteka na aja kuona na mga mbo lumbo mwana ulumanyi hawe tuwa changa nila neno bayo mbaka kukama no lumbo lumbo mwana bugundi alumanyi tata wa alumanyi lumbo lumbo mwana tata wa mwana alumanyi malongo kega lumbo mwana tenga no tata wa mwana akawa kwe mbuhaliwe binebye mandwe enkuni jebe tenkuni mbunga ya ngeri na kabila ketutali mangaku yaje yabisa wabiyo na vyona yabite matema wabuti vyo na vyona bakubati vili mwano yu vya hivu lila mwano yu na kupa kanje nkole mfune sente didanda bu mwana wangi obu sente wena soko ufuna diku idanda ba mwana wena bu wayabu ya mwati wayabu ya na afuba ine ila akole ayo vili sente jenfuna ni nzee somesa bana babiri baba omwana na baba ibwe na asome sae bana babiri kuba ndi mumali abiri kusoka na zara ya babiri na wo kubiri mbaye mbana babiri kakati yo mwana kati tusoka tuka ku mwana kakati saa zina iyo joli mu nyumba cyo buwarabu kibuzibu kibuyina obuzi bwani na bwe buno kuba ntiye kintu kintambula mu lubuto kintambula paka ku mutima zena chinkubire no wansi chinkubira buli mukasonda
ekintu kikune walikiriza kati chikukubira oba chikukona obuta chikukuba oba chikukubira chinkona chintambula mu lubuto chinkona buli mu side ne kumutima ne ntianyo ne ngamba mama hatu walioyo gendeko uko ne boss wo baso wabagamba no wae muno na chino na ugera kuna ye nangamba mbu tewali buzibu yangamba kale n'oluwala busirumanyi bulungi naye yangamba tewali buzibu kati omwami nangamba no problem tewali buzibu mbumire penado ne bampa penado mize penado soketi ziri wano wezi bada tezigwayo buli omusujja ogunkwata mbamira ye penado bafubi bakumungulira kati ate ofisi yo wabagamba ofisi babimanyi bulungi okuva ku madam Sara abimanyi kubera yagamba kati madam Sara yani yakola ku ofisi ya mweyo madam Sara yalinga nankani wange agent wange yakola ku cyeyo wagendera mu company nagendera mu Platinum Brothers ebera wakaliga kati n'otukeyo madam Sara agent wo ene Uganda obeyo eyo kati yeye yali ayogeddeko ko ne bakama abo ate yanga mambo ate nina kusindikira ba office eyo joli ate abeyo office joli menu be payment okwogera nabo kati yawo wona wona ne muda madam Chirishitia kati ate rebeza anti mbera bize soko ninde male bishi ne mwene liye ne gamba kafene ebizibu byango manya abo nabo bafa kuba kasente naye nga ebizibu byanga abimanyi nebino ebyokugamba nti ekiyumba kyeni mu ky'abantu bangi nafuba nyo bankyusa ekiyumba baagaana kati obuzibu ki abantu oba ebikukozesa abuzibu kwa bino bine nabigumira singa saabigumira singa nagenda adda kuba nayagalako n'otoluka naye nenga gamba akangu meki tasindi anywa neyebaka naye buno obulwadde obuli kunuma bwe bundeetedde okutya kati ate kikukozesa so kyokyo kikukozesa kitya ekinkwata nze ngendo mbeerawo nga ali mu kiruulu ali mu laavu n'omuntu gwensimanyi naye nga ndibikolwa by'omukwano w'obiraba ngenda okudda engulu nga zenzeena ng'okoze ki nga nonoonese mu bitundu by'ekyama mba ngenda kunaaba bunaabi ng'oyonoonese like ngo ozeemu amabwa oba nga ofulumiza amazzi ng'omuntu abadde n'omusajja nga afulumiza amazzi ng'omuntu abadde n'omusajja kakati oyo bw'otunula ekyo omuntu oyo oba omumanyi oyagira mu kirooto simutegeera nako wafadde wabula ndaba wa muntu kubanga n'olumu ndaba muntu ng'ali mu ngoye enjeru naye nga simutegeera nako wa the first ekyo waze Uganda nga kinakyo kyokukozesa neda tekibadde ukitandikidde eno ekyo ekintu n'olumu kinali mu tulo nga kingoba kuba kimpa ebirooto ebikyamu nga kingoba naye nga kirina akawanga k'omuntu kekikwasa naye nga kingoba n'entengeri eri kunva mabega nga bangoba kati wetuukamu okubo n'ensanga y'omusajja omulala n'angamba dduka nkuyambe omusajja n'asitula n'anyamba omusajja n'atuuka abantu n'agamba nange nkooye naawe oddukako mwenini n'eziruka naye ng'era tebangoba ekintu ekyo nenkirota kati munange n'angamba fuba okunaabako tungulushimu omwezizikeko n'ezizikako tungulushimu ekyo ekirooto tekigenda gina emyezi ebiri kigenze kikendeera naye wali nga buli lunaku ndina okuloota nga bangoba nga ndi mu nyanja nga bangoba ntudde ku nnyanja ngamba kiki kino ndoota ndi wansi mu ntaana nga bandiwako ettaka naye nga nkaaba abaana bange mwanange yatusaana nalinganye okujja eno nalinganye nengamba kirikanfiire nonaye olw'omwana
Kati bwa bagamba abe wakeno George ewaka ewa mweno oina yano oina mama oina tata oina ani oluganda lwo nse mama ne tata webali nayo kusinga nze byinkwata ku tata wange kunakula na inakula na step mama mama wange nakulanga simulaba nako simumanyi nakumumanyi era mutegede mbukulu vuno naye nga tata wange ne step mama jebali wabagamba ko kwene mbera abagamba ko kweye mbera kati tata nga sina jeno kubanze sasome na ba, tata yangamba sasoma naye ng'empewoze waka zezanemesa okusoma nga wemba ndi kusomero ngenda okola nti ng'ekintu kyenkupa otulo ngenda okola nti ntuuse waka sitegere we ntuuse waka nakoma mu P5 sasoma nenjagala nwanira abaana bange basome tata nangamba empewo mpewoze ezakula waka zezanemesa okusoma ate baanange bona basoma yenze okusoma kati tata wangamba ati mpewo nembeera awo kati kyenda seyo nga sinasimbula kujja Saudi wenatambula ne bangamba ati mpewo zezikulemesiza okutambula nengenda mukyalo bwenatuuka mukyalo saddamu kutegeera nagenda okutegeera ng'abantu baneekunganyizaako boona nga boona baneezunguludde nengamba kiki ekiri wano nti ate mpewo tizezikukwase nengamba mpewo kyezinkwase mpewo kyezinkwase nti oliko empewo nagenda olaba tata ngaakubira abanaabe ababandwa abemandwa ngaabakubira amasimu nga bajja ati kwogeza mpewo ziganya okwogera nga zisaba bezisaba nga babikola nenkwayo olwali okuvaayo bwenti kwekuli nenyonyi okujja e Saudi kuba bangamba kyali binsi by'okulinnya enyonyi kakata olwali okuvaayo nga bamaze okubikolako neninya enyonyi nenzija e Saudi ena naye nga twaleka nga tumaze okubisaba nembisaba emyaka ebiri nengamba kangende nkole tata nagamba kasitakomawo tujja kubalongoosa tubafunire ennyumba ennungi netuvaayo nga bisanyuse twabiwa embuzi buli kye byasaba byalya nenvaayo nenzija okola nga sirina buzibu eryasooka esatu soleke wali olina kusooka kusaba mandwa zikkirize mbu ogenda okole nti mbu byali binemeeteso okutambula jjukira natandika obigobako 2022 mwezi gwa mukaaga nentuuka mu 2023 nga sitambula nentambula 2023 nga gugwako kati mpaganawo ne bagamba omusawo gwe nagendako nangamba ati mandwa yamwe yamaanyi era gwe gwe yeewakamu nyabo kubeera yangana n'okubeera n'abasajja buli musajja gwe mbeera naye teyagala nfumbirwe ate kati abaana wabazaala otyo nti kati ebikolwa bye bikolwa eto omusajja amaka omusajja n'abeerawo nga talina maka kati obeeta musajja amaka abaana wabazaala otya kiba kya lumu bwabanga akoze eki kubeera gye nava ye yali ensonga ne gyendiza era y'ensonga sirina kye ngenda akulimba omusajja akolamuko na deni negatuuka negafa atuuka ekiseera n'abanga agize ategeka yeera n'azikira oba n'afuuka nga mwana muto n'abanga omwana omuto sookoleke n'abamu nga omwana omuto kyakantu nekeveera nekekweka nekekweka n'abanga kekwese nga yina yeena aliawo tategerekeka kati wenatambula nengamba mama satambulako mu buto nti nakyakala nnyo omusajja wange yasooka kwe kufumbirwa naye kikyo wenawebati webaakula wenatambula omusajja gwe wasookako bwekityo bwekyali n'owokubiri gwe waddako naye bwekityo bwekyali asooka bwekityo bwekyali era olwavaayo n'afuna omukazi era paka nakati omukazi mufumbo emyaka 14 omukazi mufumbo kuba niwenze wano ofumbye emyaka 11 ate owookubiri wenasookera nafumbawo emyaka gyali 6 nenzaawo abaana 2 owookubiri nfumbyewo omwaka 11 kati ye mumaka nga tegaafa nti era nagye kyekimu nkuluma lunkugambye nti luba lumu
na yeye kati mumiaka kumi na gumu nobera yo kwegamba mumiaka kumi na gumu amakane gabera nga gona gafa kitufu gafira nga wakamufumbira nobera omaka gumu na gumu amaka gafwa ne tutuuzaako ne mpitako ne baganda be ne mbatuuzaako n'angamba kati eby'okuswala swala byaki naye ate nga sinategera ng'obuzibu buli kunze nganga wamusajja kyono naye ate nga lubalunaku lwayimuka lwayimuka ne tubeerawo gwa lunaku nabweri n'agamba nze biki biki sitaagala kunsembera biki biki kati n'agatako n'ekyange kino ekyomuliro ogwaka n'agamba gw'oli n'agazibu naye nga nguma olw'okuba sayagala kusaasaanya baana ne ngamba kangume naye olw'embeera nagamba nga akantu kevudde nga katini nnyo nga katini era omusajja wange ali eyo tetwayawukana nti oba mu buvi naye nga wamusanga nga kaweera bulungi yali mulamu oba emmande ekanuuna ng'enuuna kulukulubba emmande bunuuna ng'enuuna kulukulubba hala nyabo ngamba ntugwa nti wenatambula neba wenatambula hello nkuulira neba ngamba nze ekizibu nze ndetera omusajja okubeera bw'atyo era bino webyankwata ne bigamba tetwagala kuddamu ofumbire twagala nga otudde wano okola nga bye bikuwasiza mbukira n'enkaba kyokka nga ntudde waka nga bigenda kumpa nga nkola ne ngamba tekisoboka ne bangamba nemmamba tugiddamu ne ngamba nti tekisoboka sigenda akikola kuba wakasidde ku maamu aliko tetukwatagana naye ate waka ebaagala okuzimba mbu ebintu byabwe nagamba nze sikiikiriza kati yo lwaki togendako mu ddiini okusaba baki because nze empewo nze kyemmanyi nti no empewo ebyo byona byona bye bawuze manyi kati abaganda bo baagala nnyo okuliira mu kigambo mpewo empewo kati baabufuulanga ssabo empewo baazifuulanga oba mayembe nga mwe baagala okuliira kwegamba buli wamu mpewo n'empewo tezigaana muntu kukola empewo kasaazisaleza obulungi teziyina buzibu bwonna okitegeera tezisobola kugamba muntu mbu simanyi gweyosi kyoba ontegeera nkulira ssebo naye kati obuzibu nemba n'obwo obuzibu eiza sitegeera obuzibu bumwano obuzibu bubwekyo because kati mpulira ng'olina ebizibu bingi nnyo owozeeyo wateekayo simanyi suuka eryeru eno wavaayo empewo simanyi biki empewo ziringa empewo simanyi olina ebizibu bingi owayoliyo yaka n'omuliro kati simanyi ekizakisula obuzibu bwe buvaawa n'omutwe gwange nze sisibanga ku nviiri okuva mu buto bukuluma nnyo omutwe guwunuma nnyo omutwe sisiba nviiri era ndi muno mu kiyumba nsasala enviiri okuva olunaku paka ku lunaku era ebikola byonna baabimpa bampa makansu buli kintu nensala enviiri nze gw'olaba sibeera nanviiri ku mutwe simala lunaku nga siyiye mu mutwe maazi awa kituufu wandibanga olina empewo naye nnaku nga siriye mbukemaziba era nenzisibe nagezaako ng'omusajja omupya nga abapya ebeetona mbugenda osibe enviiri nze njagala mukazi wa nviiri nengenda nenzisiba wait olunaku lumu enkeera yansanga sirina nviiri n'ayomba ate nga mpadde sente nyingi okuvaku olwo ebyenviiri nembita omutwe guuma njuwirira maazi kamunguluza nkuba ebyaka byaliganda naye ate ebyeno kino ekintu ga kino kitandikidde nno kino ekiri mu lubuto kumutambula sitegeera bulwadde kiki ebyo bitandikiddeeyo kikukozesa kitandikidde eyo bitandikidde nno kino ekiri mu lubuto kyensinga okutya singa kyabwanuma ekiri mu lubuto kiri kitya kikola kitya mukulu w'omumaza ekiri mu lubuto kitambula butambuzi bwe kidde eno mu mabbali bwe kidda wansi we kikusimba ano wansi ng'omwana ne kidde eno ku mutima ng'omutima gukuba kumukumukumukumu olubuto n'olwepika ng'amaze okulya nga bwe bagamba nno omuntu alina ekigalanga aha ne zino egirita zinasalibwa naye ate nze sirina kigalanga niwengena mu piriyodi zange sirumwa mu lubuto sirumwa mu ndira naye kati n'okusuula omugulu sisobola jjukira n'ennyamadaala okukola naye mu ndira munuma nga wookiwulira oba kino ekikukozesa nakyo kikuteekamu ebintu ekijja ekiro nekikukozesa nakyo kikulumisa enseke endira biki biki sitegeera mukulu oba kyo wakimanyiira kati atakimanyiira banaye mukulu umalo kuno kuliku okumanyirira
Ate kati unakola antia nga chize. Ndo sinacha akola tachiri kukumanyiriza. Tugenda kwa ngenda kulaba ekikukole nge tofayo ngenda kulaba ekikulu kya byonna kusooka kumanya kye kiri mu kusinga okutawaanya mpewo ki bwe namala okumanya ekyo deni nga manya kiki ekyokukola because kati ebintu byetabiseemu awo kenjagala mmanye ekituufu kye kiriwa naye kakati omwana ye akyali muzibe paka kati talabirako ddala omwana nkusindikira ku kifaananyi taata ogenda kumpeereza ku kifaananyi kyentabeko Mbulaba nkaba ila nagambo baba nandija wa msawa atelezo omwana anga amas omwana yeyande tenu ukola nene nye nyonyi takwali mchwa wachi ila nagambo msato kujisigala wakwa sija ya galabi ya basaja nja kufuna akapolo tuwemba tula unabana banke na ino omwana amaso gazi banga ya gazi ba ine miyake mikangazali banga wa miezo banga wa miyaka omwana amaso gazi ba miyake sato ya kera kumache negazi ba kari kiti oba yalwala ko nagamba nomungu omuntu bwalwala ne bagamba alwadde omusujja gw'amaanyi mukulu w'umbalu nkunyonyode ne kugamba omwana bwacha kumacha nga mulamu wabula bi nga olala babina musunanga bize ku mwana ku mubiri w'ebiti w'ebitulika ebyeyibula w'ebitulika ate okweyibula nga olaba ennyama eri esooka ku mubiri n'ajjanja banga omwana nga nkwata ku nyama kwenyini naye abasajja abatalina mpisa omusajja n'atabukira ku mwana ogwo n'agamba nze nvaako olumbe naye ate ng'olumbe yali alumanyi lwaki wakati ugamba olumbe yali alumanyi mwatambula ne bakugamba musajja alumanyi lwaki ogamba musajja yali alumanyi omusajja yali amanyi olumbe lwaki twatambula ne bangamba ebiri kutu omwana twagala kalira ka mwana ketwagala tusibire mu balongo bali beyagana ogenda ozine we tunasibira muli kubayagana ogenda okukina irongo we tunasibira mu lakalira ako oyo mwana mwana ajja kuterera amaiso ngati kubazira ile eddagala aye akalira olwazaala nti ninkamuwa n'akantoola ku keera yokabona namubuuza akalira yakuba ati nze nabisuula ekifo wekifa tusuulira mu isanda ng'oviire mu nnumba lwakalirakomwana butyawo akalira ak'omwana bakasuula okuvuwa paka na kati omwana wange tasoma myaka 13 tasoma kuba namuzaala 12 10 omwana namuzaala 29 aye omwana tasoma omwana tabona atomera butomere omwana amaiso gakulukuta amaziga ekita kya tukagavwa kuno omusaayi naalira amaziga naako bae banange mpulira ebyokuzaala bintamye nsaba abaana babere bamalayo omwana wange ono nkoze ntya abalongo baali baani oyo beyagaana ogenda okwalula okuzina abalongo baali ba mukulu we ate mukulu we oyo ng'ali kumpi n'owaife gye banzaala kati ate yalina okwalula abalongo ba mukulu we banange kibiidi aye nga bukiwe byeyda abalongo ba mukulu we kuba nze nzaalibwa oba ye yazaala mu mukazi oba ye yazaala mukazi wa mukulu we omwa abaana because abalongo abatali babe kati bamukwatirako wa mochikisa mukuru umalungu kovere ifo wefo tuzaira abalongo aje basenga bazaire bababa bazaire banyazi basenge aje kuvaa kuna antarobe nana antarobe kasite mlombo lombo kutukira ati mukuru umalungu ifo joku okuchinida mtu wa amalungu ni wabango ni mnevi mumutu oja washi na amalungu chitowe chali ba munu na ba mkoba atida tujo mkuru uo kapapa ilaza ila habana da tujo china malungu ya kuba atiza tiki soboka atitiki soboka kuja kubuko kuchinile yu malungu kujine miaka china malungu mja kuwemula kuwemula nga mja mpemulile yu ya dima kutitu hata haku nibi ndo biyasa hawe chivira chivira che yasa wakuba uwe tu hata mkire yasa hawe chivira na achisawa chivira cha avuwa we mkuni yeibwe mwenyali ingeti ama mkuni yeyemizi mjeibwe nga mweti ama ya achisawa buti bankovere mkuni na balongo vede itawalala omwana enkuni omuzi muomukulu nga wona ulira nti kubanze ndi mumbeda owa ife tulinibu timbito ndi muisengobi owa ife tulinibu timbito buti badu wona baba ni wabirongo oba batyo bati enkuni omuzi muomukulu mchike chogu kule mbela jire juna juna buti na uwe ya sawa webyali nga bitiyama byona byona nga bitiyama nga bizira numba bakali kubirongosa ya sawa nga nengo ine bizuru hingi mwana wange mwanyi nazi nga sima ina kumanyanzi na kuka nesa ya renga mboba hafuda mblamu kubweza asinga kufanda bange bizuru vyange vini jile liwege nda kubye yamba okay
kubanze muno niwe baba banyiziza ndoza binje ngamba bana nisubi yo kunde Uganda mkuru mbaruze ya seguwa mkuma kati bulichenjo gira sivula bulichenjo gira sivula otia olumbe rio elwanu ma nyangubila tata esimu na emu gamba tata ndi waba saja babiri na ite limu saja anka ya nizanga niwe mbanga mfude mbla mbwezi bande tange waka kati abasaja abata chalanga wamwe lwacho waba kukaya nila abasaja umusaja wa soka ya chala ya limbaga kuba na limu gana mtonga na ye mtu ya limbaga na hivyo lwa hivyo kolo vene hevi aliwo na gamba tebanzi kanga yu nenga gamba tatata na ina akawa na gamba lwa cho choge lwa cho walama lwa cho tukukula ama to okukanga tata o omuruwa denga vunu mankulu umalu senina mirembe mulijia na ntuvele baka mvuliri nebazikira mulu hundi gumu tata tamanyi na akawa hundi yange jeri jemba dente reka sente zevandi yako elana chone mgamba tata na ye ABCD uwe nfuna ngobzi mwuzi sanga ye wafe sina chakola tedi anke ya nila angatata na kaba banyi na zafari kwa vuna nifaka iwa gamba wacho tu poecho mba gamba obula msidina kufanga po chenkera ngoli nukula na ye ngobuli na toli na bulamu nukera ngoli ngobuli ade ya kamala kubuli ye uwechi na ade ngoli nukula tatibu chango okola no gundi no toweza ngao sente zijanja ba mwana kubandi ya sente na zuweza ya sente uweziweza nenesi guo mtu nye mugamba mpezi za sente zino na je tukoze tutia kati yori ya mpa magezi na gamba ya sente yori omusawe yari agendo kumuja anja ba mwana omusawe ya furuka na hitu lino omusawe umlala asuburo mmoja anja bile mituwalu msampu nye ngamba msampu kitufu ya mituwalo nsambu ntie niya sindika sente wena sindikila sente ya zidia ya ngamba umana tumutute mudua liongengo kubiro umana ya simu ngo umana ngamba maa unono enkeleza nkolo kunono enkeleza eri umana angatiba ina simu unene baliba ina mapensa atenga mapensa sovula haba kubira neno enkeleza ya simu ya nene nemba kubira nemba gamba ala ni hinti wanji mama ya mwana chiyansu kala chati mama amaso gani mama amafu amaso kufidi yokolo na kaba mchifecho yoko ugele na kaba mkabi ngo mwana amaso yena nemba gamba bakutwala kwa mudwali hilo nchi neda mama sigenda ngakuna mudwali atene tata sivi aliko na mama amaso gani mama siso mandi wanontude sante wazuwani njina mkwano kubanga kwenye ziwa mbona ziwa ne mugamba kankwesige ontwalira omwana mu ddwaliro omwana teye mu lwaki tawaziwa tatawo lwaki tewesiga tata wate nga mukwano gwo okay mwero ya mwabo ulide bwacho banyonyobera mu audio zeso nganda geza ke kisoboka okulaba because ekisinga nango kwa bamuzika y'omwana omuzibo oyo nga naye bw'omulabye maaso but we are going to do the best okulaba obuzibu buvaawa exactly because ebintu byayogeddeko bya mirundi esatu nga bw'owulidde ate mu nsonga ze mulimu bbaawe mu nsonga ze mulimu empewo bene bastepmother mu nsonga ze mulimu muwarabu gye yagenda mu kiyumba so whatever it is nenda kusikola ekisoboka kyonna tulabe ntino we find a way omwalo oyo ayambibwa mu nsonga ze barabara kabisa but for now I love you so much I'm going to stop there ate tusingane ato omulundi oguddako umaro kakange I love you so much for God and my country respect bye.